Antwamu naba atikidwa mu matikkira ga Makerere University mzaga nsambu mwesatu sambu munana. Mwebali kubanga mwasomye omumuli muwala wa Pastor Aloze Bujingo. Ne baba ya mumpi ya malayo mama. Ne Pastor Teddy Bujingo. Yunga first born. First born, Doreen. Yes, soko zewali katono nyo. Doreen Bujingo yatikidwa ila yafunye masters. Oh, kaso mi. Tata nuzi yamulekira degree. Mama ya fobia ku masters. Asho kwa ngane yes, we do. Masters ndo tuzitwa ila nyoku bazade. Ebitila nyoku ba initiative ya mwana. Mzade akwa degree mu. So mabadi bata niso kugamba tata abadi one da. Degrees ndo nga masters. Ebitila initiative ya gwe kubanga baba akwe ya soka. Ina yenga mwebali kubanga musomesa. Ina mzimze ya liwo kumwa foundation. Ngovu na mine ya separation omuntu ngo badogo bila Pastor Bujingo for a while. Yada ya gara nyo mwanu ono. Ila ndo za mtu wako kone kusoti ya wesoma sounding ni ya lingano za mwagala kube ila ba anke diva beyo. Nebi ntu nebitabu kangaru ya atabuka. Na hiyo webali nyo webali dela. Tuwagala kuwaza za omwami kaira kola kubukede TV. Ndo za salongo. Aina program ya kule yoku nonyeza bikoze biti ebyo. Inayo tukuyoza yuza mnamuri munafe wewe kubanga ya somi. Wana ya ina masters mba sida bide. Inayo webali kusoma. Ono miyimbi Ava Peace. Na ye ya graduate nze. Okay. Yoga. Na yebe mudranga ino baka bateka weka baninki nini. Proud of you my bestician. This is. Duty let you get done with. Let's go. Baka yabu tadeyo. Kali, webali kubanga asomi. Mbaya musimia nyo. Baga amba kantuke. Kali. Wapoma badi na jenka manji. Kati ya wongo vudewo. Anko kuku. Anko kuku. Achimane kutivi katikuoli. Anko kuku webali kusoma. Webali kandala. Nono mulo webali kusoma. Chuchizamu amanyi. Kubanga anko kuku. Kutikira. Oba bizi. Ya somi. Lakati tuwafunye wano. Umanyi arogansi ya kukubudjumlo zeva. Watu wafunye kujajayo guwasi bayo girako. Nenu za karo. Jesibuka. Karo gansi jia kanoga. Jajja sewa kumiaka kalinga miaka. Isinu nyo samu metano kuchinana. Ainano budo vugama anti muzijia wuko kamera. Mwinzo kunjo kizebi chamu. Sako mpe jajia wakasuku ni kasuku ngatubuli. Kili ya liba kurubaya. Nyo. Kuli lesanyi pichiri. Era musabira mikisa ebigendererwa bibyo nabituukirire. Badde nkisuubira kubanga mugezi nnyo. Amagezi agajjawa. Agajja kunze jjajjawe. Yesanyi lyange. Ate nsula naye. Tonya program gyesuba ya Kasuku. Asisobola. Olunaku balusala n'oddusala. Mundeke nkoye mubi. Mujja kunjoge amabizi je. Mujja kola ki? Mujja kunjoge. Ebita kuatagana. Achika de chuncho kusomo ina kwe filiza bwe filiza. Of course wali wo ro schedule wezita kuatagana. Asomi ki kaso. BCP Bachelor's of Community Psychology. Yeah, community psychology. Ekisomesiza community psychology. Natandika amawulire gano ne ngabeeramu for some time. Mu business yaffe eno, omitinga aba politicians, omitinga abayimbi, omitinga aba comedians, bonna bonna b'otunuulira balina engeri gye beeyisaamu. Kati for example, olunaku olwaleero, fenafena twebuuza gravity yava ku ki okutandika okusojja bano out of the blue. Kati gravity saawa eno, munda mu ye muli waliwo ekirwana, ayagala kubeera ku top. Naye awulira muziki yekka ayinza obutamala oba okitegeera kati n'alaba nti bw'alippirirako bano for whatever reason kiina gye kimwongera kuba kati buli lweweyongera waggulu the higher you go kati waliwo ebintu ebimu kati saawa eno olaba ojja kusanga olyanja samire nti Kasuku gwe yasoma gw'okoze ekyo but what comes with the coming back to school is logic. Kati ate ebyokusoma bigenze okujja okubaawo ng'ebintu ebisinga bye nnali njagala nnabifuna nti obulamu buli okuba we natandika ne wendi buli 500% better. So there are things I don't feel that are still worth it. Ekyokulala Kasuku oli omukadde bye yakolanga I don't think bikyali compatible with society. Society ekuze abantu bintu bingi bikyuse so
era bolaba ababigezezzaako olabi gye bamaliddi. Seyo njagala kwebaza mama Fina, kose eno gye nsomye n'enjimala yonna yagisasudde fule 100% yagisasudde, sikuteeko mu nsawo yange. So ne masters benzija nayo giteeke mu sente, ne PhD tobawulidde nga babasoma wali, olina zeeteekamu oba wabaawo ekitongole kikuteekamu, anteekemu nkole PhD nga ntunuulira enneeyisa y'abasawo b'ekinnansi. Kale, congratulations Uncle Kuku. Awazabanga. We were like so man. Kale, aonga.